Kibalama yawangula perception gye twagala. Kibalama yatuwangulira perception mu bantu gwobeera wano tomanyi kiri kamwenge. Nkusomera mu buli egamba Akimu Kanyere tubuli ebiri e Masaka. Ekiri e Masaka eno ku ssaawa eno abannupu bawanjaga oluvannyuma lwa Kibalama batwala mu kooti tebamanyi we bayimiridde. Abasinga basazeewo bafuuke independent oba baddeyo gye pate gye bakola ki agamawulire gagenda mpaka Kasese ago Tomusange Kayinja mpaka ku mwalo Tomusange Kayinja waneeka tosi ku mwalo okitegeera kakati perception era ye Bobby omukuwa wali ensala yategedde ke bamukoze fere tuyinza kujja ku ballot paper ate ensi tulabe bubi no waste their time bagende mu kooti nomination zitambula. Do you know kankubuuze kubaana abanupu n'abali independent baliwo abasinga obungi abanupu n'abali independent abanupu abagenda okwesimbawo oba nupu jeno abawagizi abagenda okwesimbawo n'abali independent kyekyo kyetwagala mu musango guno kyetwagala muki kati twagala okudinayinga ebintu bibiri ne bwojja mu parliament katosobola ba leader of opposition kuba bwe muliko bwe mugoba nambooza abumanyi bwagoba bwe bwamuleeta mu nuupu basinge FDC namba naye kirungi nuupu kyebadde yagala kubanga erina ownership ku kigundu ekyo which is ekiri okay ekintu ekiri ate musango temwaguwangudde bagambye gwajja mu bad faith kati kitegeeza omuntu asobola okukolektinga n'aguzza mu good faith mwawangudde leka tutemetemere ensonga abantu bategeera ebintu bino omusango nuupu yawangudde ekibiina kyammwe yes ekibiina kati kyammwe okitegeera naye nkugambye kitwali twagala musango si bagoba ku ballot paper ate netulinda baba nominating mutalina magezi nti Bobi Wine yabadde tomanyi date ya kunominating kati ate tugobewo nuupu. We have to play into reverse psychology tubategeeze mubakeepinge mu kooti fe kyetwagala obudde bwo campaigninga n'obbuulya Bannayuganda mubumale muki mu kooti tuyinza okukera nga tulina abaapiira ne muddayo mu limits. Ensala yabadde ate ye kooti esembayo eyo kooti esembayo mudandi constitutional court esembayo. The thing is Bobi Wine now has legitimacy to party chief katase of Sekana naye nga mwatugambye lawyer Sekana oyo ali ku gani point mu state house kati njagala kukubyamu kafaananyi nti eno si episto nti kati lawyer Sekana yabadde wano nga Museveni amusonzeemu pisto naye ng'ate amugamba sala omusango nti nuupu yewangudde okitegedde ati mwagambye baamuwamba naye ati obujulizi bwonna wadde bulaga nti bujulizi ki Kibalama talina talina ownership like ekintu ekyo yakiwaayo infact ogwo omusango era isima nagamba omusango ogwo Kibalama talina kuwona era tayinza guwangula jaji teyagenze mu merits za musango tebabigenzeemu nga woolaba omusango gwa hamu nti yo kooti yategerawo irregularity weeri kasita basala nga wamenye etteeka n'ebiri ebirala bikola ki babivaako kati jaji Sekana yagambye omusango timing n'endeeta gye mwaguleetamu si nnungi ne bagugoba yes ne temwaguwangudde mu merits nti balooya bamwe bawozezza oli n'asinga yes ate kati yeyo kooti esemba gusobola okudda mu version endala yes kati guyinza okudda nga tuloopa bwa party president nti bwabufuna mu kiro kimu kyetwagala Faruku NRM kyeyagala kasaa kweteekako kambe balance NRM kyeyagala oba mu politics mubakuume bize kati olaba nga yono eguwedde oyinza olaba wiiki ejja nga babayisa Arua
Arua. Keep them rotating around the same place. Ekigendererwa kyammwe muba mutidde. Muba mutidde. Omuntu gw'otatya lwaki omuteeka mu kaliyooki wo? Obanga agamba nti gwe wotuuka mu ttiimu ng'epasinga nnyo omupiira ogamba tutidde kyovula ati batuwa mupiira. Barcelona etutidde kyovula wetusemberera omupiira ng'ekugabira bali nedda. This is the tactic. This is the game. Kati n'ekirala pulezidenti Lawyer Sekana abakugamba amanya Judge Sekana nti Nupe eri Nalandi ki void. Senga Kampala olowooza akutte ki fire. Bawandikira simanyi UN simanyi UBC ne kati politics abantu bagezi. Babantu babala. Kati basoose kukola ki? Mubaweeyo wiini y'ekkooti. Wiini y'ekibiina. Okuva mu kkooti. Wiini ne tugifuna. Ne mugifuna. Kati mukyayinza okugamba nti ekkooti za Uganda teziri fair. Kati tugenda kusalira ekintu osigale ng'okyawunze naye eri gap twagikola ki twagikavalinga kiringa draft omuntu ayinza okukuleka n'oli empikemu nakukuba triple n'agenda mu king kati kyetukola kati goba political opponent bagago mugambe yawangudde kati abakuwangula emirala 6 naye gulinga tewayomba olikategedde kati kekabadike mwataddewo naye mulina ekijja maaso gyebintu kyaloopera ge tuyinza oloopa pate president mabirizi wamugo mwatega yaddawa mutegatega agantu gammwe ne gafa yaddawa mwamuleeta yasomerawa ku ssomero moziri mubi nkokonjere mukyalo essomero batula ku bulooka mabirizi munyiivu ku mutima mwaleeta omuyaaye n'ategatega agantu afudde nakyo nga temumuzza mumuleete Mabirizi nagamba teyakola development teyakola law atulira Mabirizi teyagenda ku law development center yakola just degree kati oyo lawyer bw'ati oyo si practicing lawyer kati oyo anoonya loophole ajja loopa ekintu kyonna kooti emuwe biliyoni aga nkubuulidde kati okimanyi Mabirizi agenda leeta nti party president mwakifuna bubi ate nabwo injunction oyo tetukyatya oyo tetutya wammwe nze Mabirizi nabagambirawo wammwe kubanga nemwe mwali asibaleka toyali amuleese nti Mabirizi yali wammwe nati nemugenda naye ate wammwe twamukubirawo twamugaana diversion Mabirizi waatyo yaloopa kabaka Bobi Wine ekkiriza obagaana temukyamusobola ebintu byako kino kyekintu ekiremye abantu Besigye byamulema kyekyalema Besigye kikyemwakoze ku bya Besigye tewali wana Uganda tewali ekisooka Besigye tadduka ku front line mwe muyina simanyi ndowooza ne bwentema kati okulembera ni ng'odduka buddusi Besigye never leaves but no boyagala video za Besigye zonna genda ku YouTube waliwo gye baakamukuba amazzi katono gamujje mu mmotoka togirabangako kati Besigye in fact kana akaluka atandise domumisi nga nagamba Faruku nti Besigye mugezi nnyo agenda baleka mukole volongoto ense demanding Besigye baaka era kye bali mugamba kati nkutidde Bobi Wine fire gwalina fire kyowa okuvuma abantu atavuma nkugambe bavume kabaka nga waali abatya nkugambe Lumbuye ne Penga azitambwaze easy dogs zaata beyateera Besigye ne bamuvuma beyateera Katikkiro ne bamuvuma bateera kabaka ne bamubika wulira kati ensonyi nkugambe toyinza fuga ggwanga abantu bakulabira tino tolina presidential material tubadde tuwoza omusango ogwa financial freedom tateekangawo wadde postinage abamufuli Bobi Wine kubanga weemudiddi tategeera ki financial implications tamanyi kintu banking sector kyetwetanga reforms tazitegeera walewuleko ng'azoogerako talina kyamanyi mu bya banking and economics mwazanya mwakola MDD stekyo MDD music oyo mwamumala dance mwamumala kati muli muddulamu kosi yammwe tuveyo
eyo tuveeyo kakati ekiriwo omusango tumala oguwangula alhamdulillah wini nga temwasaza embuzi nti kyalabye ku bijjulo tuwulira netugenda ebulange kola tusokera eri kugundi tusokera eri emitiyana ewaanye emitiyana ku kigondi amutwale eri olugezigezi mwagenda nemukubatiya gasi ane mwetonda twamugulako nga tusaane muno taligenda abasumba wamusanga ngaamuyita eno isima tusokerewa tusokere eri emitiyana tusokere emitiyana komewe tugende emitiyana kyekyakubisizza abasajja b'ekika kyotegeeza polisi amateeka ga polisi tegakwata ku bakulu ba kika temukyaswa ati kyo babadde bakoze ensobi tuleke amateeka ulira tubeere gundi babadde bakoze musango ki kukuŋŋaana bali bagobera SOPs bagoberedde ebintu bya pulezidenti kyekyabakubisizza bakubye mu eri omukako tegutegeera nti eyo kyaki tukulaba mutiya gazi ategeera mwategeera nti Bobi Wine agenda yitayo because wambogo nemugamba akasajja tukakole ki tukakwate tubulireyo myaka 2 Bobi Wine ebivulu bye yakagendako ebyembogo meetingi z'embogo oba olowooza meetingi z'embogo zazejjo abantu bonna emutandisa okufuna ebintu ebitali mbwe simanyi wambogo kyotegeeza okuba mu kirandi wano kyamaanyi nze ndi wangabi so what kati nti simanye engabi etudde emukono nga ngenda yakagenda mu meetingi za mbogo mmeka tozimanyi alabika tomanyi ate nga mwabanno yakagenda mu meeting ezo mmeka era gavumenti tulyoke tutegekeko omukka nti era simanyi nedda abantu polisi bamenya SOPs ng'erina obakikola ki obagobawo weekuba omukka gwe ne guyingira mu ki mu tenti tiyagasa amanyi nti nno oli wambogo n'amusonsomola balimba bakafuuka abakulu tiyagasa aludde wano ani atamanyi kutiyagasa nze nyini nayise mutiyagasa emitiyana kyabadde oke tekyabadde oke naye tekyabadde nti kigenderere mutijjisa nti kimanyi ababuganda ne bambala amakanzu opportunistic anti nze ndi muganda sandigenzeeyo yes kati nabiira leero lwasinze olumiri lwabembogo nga teyabawaddeyo ku ssente nga tetwalabye ngwe mugenda nammwe wa pasita gwe bakubye ki omusumba mwagenzeyo mu bembogo ekitegeeza mu taking advantage kubanga senga mubadde ne genuine concern mwandigenze wabadde emiki emikolo ne mulaga dissatisfaction waliwo ki wennyini kyobalayo police PRA yagenze ku bantu abali affected si kumala budde yagenze wa bishop Kagwa nemugamba munnaye guno omukka gwola tekutegeera nti yeggwe bw'ogulaba dduka teweesigalizegangawo nolowooza nti oli musumba tegutegeera gujja kubalagala musumba kyebagenzi olinga ngamba nti abanupo bayagadde kozesa kabadi era kabadi tovolaba bakole emikolo kubanga mubadde mulinda opportunity oluvannyuma lw'ovuma kabaka ku bintu by'ebusaabala ne muddamu ne muvuma kabaka ne bapropagandisiti bammwe ne muddamu ne mukola ki ne muvoola katikkiro okitegeera nga abantu bamwe bayisa obubaka nti katikkiro yattaani kabaka mbega wa Museveni naye ng'omusajja y'omu yabatuma ye kati awo ne yeekaza nga waatalina kuswala nti agenze mu Bulange nti atekewo perception mu bantu mbu Bulange emwendo nti Bulange emwendo osinze Bulange tesakwenda osinga muntu kuba constitutionally bagijja mu politics no one can endorse you because buli ali emmengo avotinga individually Buganda tesobola kwandosinga Bobi Wine si Bobi Wine yali endesinzaani Buganda tendosinga muntu yenna era kabaka weziwera nga tulonda February mu December akola sign diet alisolvinga olukiiko lwe lwonna olw'emmengo n'alinnya ennyonyi n'agenda ewa London nadda ng'okulonda kukoze eki kuwedde ekyo kitegeeza avudde wano nga tali mu byabufuzi
kati wabanga kabaka ow'omunda tali byabufuzi ate kabaka webweru akolera ow'omunda aba atya byabufuzi mwe mwade mbeera yonna eri weeraga nti yatwenda osinga ati kikigaye mwepatiika atya twepaatiika weepatiika lwaki oli so iga bakwenda osinge waayi ng'ate oli mubanda wa kabaka oli wa mu Buganda Besigye needed the kingdom to endorse him because he's a Mukiga. Why is a Muganda panicking? Kyogamba goyinza okugamba nti weesimbyewo ku bwemupi naye b'osinza okweraliikira obutakulonda ba mu nnyumba yo olina obalobinga oba oyagala b'ebbali. Kati is Bobi Wine and Nup Wale to be endorsed by Mengo or to go around Uganda? Mwandibadde mwagala nnyo babendoosinge mu Tooro. Not Uganda. Anti wano we mubeera kati what are you going to endorse me? Nti Mayiga ayinza okukeera naga nti temulonda Bobi Wine. Abantu tebamanyi Bobi Wine. Tugende Mengo. Tugendagenda ku kyati ya gaasi naye njagala obeere straight ku kyati ya gaasi. Tiya gaasi yambalagadde nabadde enva eri ku Joystar. Mukubira ky'abantu. Tulekireesire tiya gaasi mubi baamugaana dda yaleetako ne kayiwula ebizibu. Njagala owulire Yes, kubanga wayingira abantu mu mawuggwe akozinga longo term damages. Yes. Ogwo omuka si mulungi. Ensi zokka ezigukozesa zezine zikyasuppressinga abaki abantu. Remember, Uganda country, tetuli nation. Country ze boundaries ze batusalira. Nation kwe kutandika obba ne values. Tunatandika bba naki na values. Kakati tiya gaasi akyakozesebwa mu nsi ezo weezityo Cameroon, Angola, Uganda, simanyi Burundi, Tanzania, abo where they suppress the opinion of their what? Their people. But more or less ate nabo olina obbategeera babeera ku stretch. Babeera overstretch? Stretched. Omuntu ogenda Bulango olina emmotoka 6 oleese bodaboda 8 zistampirize traffic okitegeera kati nga tebalina kyakukola okuwe nga tebalina obasuppressinga. It's absurd. Nze isima siita mutiya gaasi nabadde mpita eyo mu luguudo nagenza olanga kusanga ngenda ku Joystar kusanga mirundi male ngende ku Salt TV kati jjukira mpita wali Mengo nagenza oyita waawo ng'abayayi bakakola wefujjo wonna nga baya ensi nga wonna walinga polisi terina nkola ndala gyeyinza sitegeera waayi eyina polisi kambategeeze polisi za Africa just muyina busungu oba lwakuba mubeera bubi oba lwakuba obanga wamaze awa nyingi ku mulimu naye Uganda ne polisi nga we muli tie all you need to do for these people tie kwata abasirikale 15 musululu moja buli side bali 15 ne mutandika okugoberera bali gye bakola ki gye bagenda temwetaaga bakuba mutiya gaasi ne kati omanyi mu Africa waliyo nekya ne polisi ekuna complain mwaka akavuyo abantu bagikuba amayinja abapolisi nabo tiya gaasi abakuba juzi ow'emitiana yakuba n'abasirikale tetunetondera abasirikale baffe bakubwa tiya gaasi mutusibyeko simanyi mukulu w'ekika afuna sente mmeka simanyi ab'embogo abapolisi baffe bayingira mu tiya gaasi police men and women in uniform eno erina okuba konsandi yo olaba mu America wasinga violence mwezi ensi zonna Latin America ababanda tebatta wa polisi era n'okuba wa polisi ganga zivaayo nawe nezikubyewo nezigala zeetonda olina okutegeera ffe tuli konsandi ku bantu baffe ababeera ku security w'eggwanga tetujja kudda ku bantu mbu simanyi wa mbogo ab'embogo bakolera ki eggwanga ekyamaanyi. Tugende ku ekyokuyingira Emmengo. Emmengo mbadi nkuwulidde selfie ayagala kuzza ka perception kabadde kafudde. Perception ye subconscious y'obwongo bw'omuntu buva ku kintu ky'omufiidinga. Kati constantly nkusomeddemu nti Hakimu Kanyere wano ekikwayi abantu bonna baweddemu amaanyi oluvannyuma lwakibalama musango gw'obutasalibwa nekiteeka abannopo ku bunkenke ne bayuzeeyo mukyala. Kati ffe twagalamu perception. Jjukira politics mind ki game. Kati ne Bobi Wine yategedde neetaaga perception ku basajja kye baakankola.
nkoze eki okugenda Mengo luzade wagendeka bayiye tear gas ate weewunye nga bakava okwetondewa Katikkiro katoyo Katikkiro gogati anakwenda osinga does that Katikkiro have power au nkugambe polisi yavudde Mityana negenda yetonderani Katikkiro about what tear gas Bobi Wine najje Mengo bamutandikidde ku gate awo wennyini ekikolwa Bobi Wine kyakoze ekyogenda ewa Katikkiro because babloga babadde balinga abonona ti biki nga kiringa ekyonona image ya Bobi Wine okugenda Mengo zingamba it was 100% very right ejasiba kalukwe kuzinira mbantu boche nkugamba it is more meaningful ogende tolo it is more meaningful ogende wanga pabusa picture badefa ya Bobi nga bagamba simanyi Katikkiro yafadda tewachaiza muwa bulu wano mu central no Katikkiro yabadde wona ayogira tewala timu Kiwanda enale mu parliamentary caucus ya Buganda yonna eri mu timu Kiwanda Eastern Region Jike Kiwanda tagenda mu parliament kati waseke is more important to Buganda than wabadde mu parliament kati isima bali ba blogger aboogera nti simanyi gundi ati ngawo nabo bechafa perception kyekugaza perception kwe creating abantu kye bakulowoozaako okiwulira kakati oluvannyuma lw'okudamaginga nti kabaka baamuwa obutwa kabaka Mayiga mutemu simanyi byonna byemwogera yogera ebyo ayina okucreating perception kubanga game ye eri bweti destro mwonone ojo muwumbe wumbe ye game ye gyakozesa Marisa and blackmail then yo oje we reconciling chovola abantu ebintu ebisika tabinyegako kuba yaba bitumye nkubulidde toyinza gamba oli mubanda wa kabaka ne babika kabaka abantu bo ne bagamba yafa photoshop ng'osirise naye ng'ate olina obudde mbusimanyi big up Nubia nili yani wano mu ggwanga simanyi mbubasibye Dani City boga stock ati bino biba bikuba kati wobo ngamba woto biba bikuba blog oli ababyogera anti kati alina okwedistance abakati ejjukira politics everybody has a role muoba muli mu struggle y'okukyusa offices buli muntu aba ne role kakati role yabo balumbuye yeye yasooka nga Bobi Wine akyali mu maadi bone balowooza ejja kweyongerayo paka wa nokuba mba mukyali mu bitaka we mulavuma biki bajja bibala kuki ku ngeri gye mulowooza oba poverty oba ani kakati ku level 2 otandika osengejjamu ekyo kye bayita abaneesimbawo kakati Bobi Wine takyayinza tutambula na Davis bani ne Lubongea alina okutuula ku secretariat kuba kati alina nominated candidate kati right now ogenda funa no contradicting ne babuloga nnyo why kati Bobi Wine alina ba MP tebakyayinza kukkiriza tekiri ku ggwe okitegedde so bano babuloga abagamba kabaka yafudde simanyi ne bavuma omuntu Katikkiro abo bonna gundi agenda bejjako Bobi Wine kuba kati 1 koti yasaze nti pata agiina mbuki mu butuufu 2 alina ba MPs kati nawe tokyayinza kugendera ku Bobi Wine nga webibadde bikyukiddewo nti kati pate presidenti yes era Lubongea naye takyayinza zunga kati pate president abana spokesperson ne ba MPs chobola asengirinya yabadde walinga atangadde ne bano bakali amaggwa bakandisa omutairectinga toyinza lowooza nti Seggona ayinza okuba in tandem n'abaana abavuma kabaka this is why Lumbu yaba n'abantu 8 ku Facebook ne talina wa trendinga yes ate wa kyogamba teba streaming live senga TV tezimukubira zimwebuuzeeko fenga batukubira fe batukubira so kati Lumbu ye wavaayo n'agamba kabaka ne penge bennyini kati bannabiira bakali amaggwa bampuuga baganda nnyo toyinza vuma kabaka bagenda mugamba loolo yaba neekoze eki yaggwa dda kati bajja basalako buli mutendero gy'okola ki ojja otoolako kati biri
biri ebyasooka n'ovuma biki simanyi batuisa ebyo byonna tukoze eki tuvuddeyo musango wakati owninga pate kati pate ki president ekitegeeza concentration egenda kubeera ku party structures sekuyitale ni spokesperson nga olaba abeNRM kati kati babloga bammwe bagenda tuuka mubeesambe kuba bali tebawulira okitegeera ate nga kati Bobi Wine whether afuuka president wa ggwanga or not party ki yeetaaga okuba mu party principles kyova olaba kati awo takyabeetaaga kuba wali abadde alwanira mu movement tokitega adde alwanirira mu people power kiryamu office asanga yayogera kino kibiina oyinza okuvayo n'ovuma kabaka ng'osinziddeko FDC otya tosobola kuba ye NRM ejja kukolako yennyini emanyi impact guli gubadde musinde ekyoyagala kyokola weepatiika era nze ndiwanirwa people power tulumirirwa president waffe yes kati pate president wa pate already waliwo ebitakkirizibwa bingi era mujja beera nnyo mu kwetonda era soon or later omwogezi Ssennyonyi soon or later ajja vayandi na Osinge kyobala ne mubacoordinator baabwe tebaliimu ab'ebweru oba bamaanyi ate bakitebawa bacoordinator bweru okitegedde ezo ennamba enyingi zolaba ziri ku diaspora Bobi akimanyi yeetaaga bavota si bafolowa olwedde alina bafolowa Bobi yeetaaga bavota teyeetaaga bafolowa bafolowa baleeta kuba katolede ne bafota ayina because statistics amulaze nti Malema ayina million 2.5 ku Facebook ez'abafolowa akalulu yafuna 8%. So what Malema needed more was voters, not Facebook followers. But my followers will have voters. Not necessarily. Ku ground, yes, not necessarily. Kuba there's a number. Baba bamutu fena katumanyi blogging kati anyuma. Omanyi oboli abroad. Owulya bulungi owulya program ngeri mu Luganda. Okitegedde kati bawonya abantu pain bw'owulira lumulumbu yenga nnyonnyola ebintu biwulira okukola ki okuwulira naye tebiba bituufu oba olaba nga bijjudde conspiracy ate byebimu ne koodi kuba koodi ya lumu yeryemu mukulu tibayisibwa kaguta tebamuzaala Uganda buli muntu akusooka kuga tebamuzaalawa naye nga bwe teweebuuza nti omusajja alina akapima bye bazaala e Uganda oba nedda okitegedde anti kagamba kodi nkuyigiriza ng'okwogera mwakwatira abantu mannya ga Museveni keyesiba na wazaalibwa na ambu simanyi we demand academic paper kati ebyo kyegambye biri short term you demand as Museveni kati bamaze omunominati kati ate you are still the kati kubeye eyo nenga chenkonde kiringa wano wendi wano nengera ninga hapa kati Bobi Wine yasoma ate nge electoral commission bazo mukola ki kati we want Museveni's academic paper kiringa kusabaza Bobi Wine kati omala buki kusabaza achinga ba munominate liera bakati gwengani so kiba kifo ekyo kyegambi aluke waliwo ebintu ebiri short term fe tuli balongo term niza n'okwogera ku rugby omwaka mulando baayisooke era abadde yangamba nti kati politics wagwako ogenda kwogera kuki nkotidde nga njogera kwawe siolodi nga mbeera kukojja okwogera ko ku ndivu nga njogera ku banka tolinga kaye kaye nagenda baligisteringa abayimbi nze ne kaye yampaddeko omulimu kati tukola babiri sewa yangamba isima abakulu ba swangizi bayuze emisinde togiraba kaye yangamba isiba olunaku ndaba abantu ngamba tya nobabuuzako obuuza nkola ki naye bwe bayogera ku kigambo diploma ba diguli abakulu bani abadduka bonna abaswangizi abeni
Kolo Kyaze talina bitabo. Beno nditalina baina ko. Kyaze. Yayagala kwesimba. Vanno ku kintu kusoma. Because bamustressing. Listen. Waikibenda ke kamujjamu goto kimanyi. Kukutidde. Waikibenda yeje n'agamba. Ulida. Babuuza ulika kubulire goli mukwano gwakaye oba omukula ko interview kaye tuli bamukwano. Kyaze yakuba propaganda. Kyaze bamustressing ku save Uganda music n'abikowe ebintu ebyo. Kyaze ali organized tayiza kubanga talina diploma. Era tewali agambye nti okuba organized kyekimu n'okuba ne diploma. Ali organized era yazaali ki organized. Mukubeera organized okukolera mugamba tuyambe ejjeyo diguli. Kugaye yazze ku muntu ono. Tolaba ng'akuze. Tasoboka. Wala ekyo kye wakiŋŋambye. Naye kikikana. Kyaze kyaliwa tasobola Steve alina diploma. Steve simumanyi naye Kyaze mumanyi. Balina koosi z'okusoma ebintu bya media online. Era ezo certificate balina ki? Mpitirivu. Teziri equivalent ku diploma ne degree. Kawaikibenda kategedde nti bagenda bajja kajja kuwa president ne kateeka mwaka kwakulizo. Mu meeting Waikibenda yesiba ku degree. Ate Kayenga yagiganye. Yanyige pesa lya degree. Waikibenda yenyiga ng'ategedde Swangi za Beni balese bakyaze. Babaana bakimanyi Swangi za Beni bali bakula. Waikibenda ye yaleeta Kyaze kuba Waikibenda agamba nze yaleeta Kyaze. Tomanyi bya Museveni agoba n'akuwa omuguwa wetuge. Kati Waikibenda yamuleeta akimanyi. Amuggyeko olukungu. Oba kyogamba. Oba kituufu. Genda ogeko answered. Nali ne Waiki. Ati genda ku answered obuuze. Bwe babuuzizza ani kiki kye mwagala mu mateeka agafuga UPRS. Ani yayemera ku kya degree ne diploma ye Waikibenda. Kuba birina. Waikibenda yalemera ko. Ate Kayenga aganye. Nga Kayenga aganye naga bitwe musala bayimi kati yebaze. Bitwe musala bayimi tebabirina. Abaloza Kayita ina mpapula. Ye Kayenga amanye ngatabiriko. Kati namwe yigwe Kayenga mwe bamwe betugamba abetwagala tusunsulemu naye wennyini. Ko Kaya namusabe ebyapa disiti yaleta ebyekika. Kayita gwera ko kintu kyakulaga akulaga ekristo kintu kya ssengawe. Kubanze nawulira akabadigwe bali bagala okugoba Michael Finger ng'alina kagundi naye nga yakasomera UK naye nga tekali equivalent na O level ya. Bwebo obwo Benoni alina 18. Benoni. Mbugubya. Ati mwana wa Pampers. Yali kubakola muntu ono. Swangi za Beni team yonade yagala ekifo kiko you don't know UPRS impose. Kati bano balina control ku music. Baswangs. Agundi ba UPRS. Yes, kati UPRS ene experience okusinga bali kugundi. Manya Swangs ina experience in music okusinga bali ku board. Yes, but when we reach matters of governance tuba twagala biwandiko sibaga no maseo abadete mwetaga education. Ate kati mwandi sisenya abantu abalina experience mu kintu okusinga ebitabo because omuntu omuleta nga ina degree naye nga experience tayina ngejegenda kuteekawo mateeka ga copyright kyetaaga education. Ati degree kije mwasaba degree oliganya oyiro ani ono Waikibenda era si omuna atafunanga ku degree kubanga totandikira mu kusoma oyiro ku university gyosoma ebintu byanjawulo mu course no majoringa okitegeera wadde Waikibenda ina degree Kyaze experience gyalina esinga anti copyright lo kubaga teeka yetaaga ya basomi si baluddewo gondi tasobola baga mateeka ago atati amanya amateeka yasoma. Ati olivi yasomera sibya kugira. Kati baloko kimwenyo tegeera kiringe kiti. No, waliwo ba students never students of life. Tetunaita ku students of life. Kyazaawo yandize. Tuyise ba students ba ku masomero. Mwandi mulese ku board. Tetwamugobyeko. Waikibenda ya setting a Kyaze. Nkugambye. Kati gongamba tiyemuleeta. Deni ya musetinga. Deni ya musetinga. Kubanga Waikibenda yalemera ku degree. Bakuba omusajja. Ate mwali aliko ne bakaye. Okitegeera. So kati Kaye agenda olaba. Bamutadde mbatasoma komba akola ki? Yasoma. Kaye n'asikayo ebipapula bimbeera kumpi. Nabibawo. Batunudde tunuddawo nga waliwo omulala yenkana mu byakaye. Kaye ku boodi. Ate erimba ki?
bashiba bonna baddira experience bano beswanza avenue bonna gye balina efforts bazikolemu ebirungi babiweereze bakayi ate balimba ki balimba kyaze mbadde mwagala ku boodi gw'omwagala olw'okubanga swangiza avenue okukolera mu production mu bulango bwa TV mu biki yes si bye tugenda okukola mu UPRS is to monitor everyone's acts okumuyingiza mu database omuntu amufula owning obanje alias ku radio abantu bafune fair ebyo byonna byoyogerako kyaza abikola kati fe omuntu tulasinga n'omulimu guno twagalamu ku muntu ono